Okusinzira kwebye byaguddewo ekiro ky'olunaku lw'eggulo nga omukulu Pallaso Anko Pyans ayisaamu empi n'ebikonde ebyamangu Alieni Skin ate Balam Bargahale promoter avuddeyo naberanga alawula Pallaso ku kiki ekiyinza okuddirira singa kamutanda n'akiddamu omulundi ogw'okubiri. Balam avuddeyo nga munyivu era nga mukambwe ebimu ku ebyo ebimuleetedde okusunguwala ne byadivayizinze Pallaso bye nkuleetedde. Bampita Viki omukutu nsinzidde ku Viki Exclusive. Bitundu by'eggwanga Uganda gy'osinzidde okutulaba n'okutuuliriza. Kyokkola kyamannyonyi ndala n'ogwe mukwano gwange. Yo bw'eri nkola yange video nsooka kusaba jimpeera ka like kubanga buli olikinga video kigiyambako okubeera ng'ate information. Etambula n'edduka ku misinde gy'amaanyi n'etuuka ku oyo omuntu sekinomu yendyetaze okubanga agifuna oba okugiwulira. Kale n'olwekyo nkusaba subscribing era mbuwombeefu. Bw'omala okusubscribinga kwata mukadde kajje mu kigambo ekyo personalize okateeke mu kigambo all. We nkugambira nti turn on that notification bell buli kimu ojja kifuna bulungi nnyo nnyini ddala. Nsonga Hajjati Kaloddo mulombi wa dduwa kulwa mwemwe n'abalina ebizibu ebyenjawulo gwe ntambula naye ajja kubeera ng'ate akuyambako ekyo ekiganya okubanga kita mu bulamu. Joro yali emabega w'ekifaananyi ekitukula bwe kityo. Kakati kawungeezi ekiro ky'ejjo omwami Pallaso yalwanye era yakubye mwana mulenzi muyimbi mune Alien Skin wa City ya Danger n'atamuddiza era n'awanika. Okusinziira ku bitambudde ku social media ne ku mitimbagano n'emikutu egy'enjawulo gyonna gibadde giriwo okuvumirira kikolwa kya Pallaso kye yagenze maaso n'okuba ng'akola era okwossaako ne ganga oba ebibinja ebyenjawulo ebya Alien Skin okubanga bisibye byewera nga olutalo Pallaso lwe yagudde ku Alien Skin bwe lutagenda kugwa asubire revenge Sawa yonna. Omwami Balam Bargahale ngaayita ku kibanja kye kya Facebook ategeezezza omukulu Pallaso mu bukambwe obw'ekitalo nti tekamutanda n'addamu okuloota okukozesa akasunguyira mu nkola gye yakakozesezzaamu. Ono amujjukizza nti alina kufokasinga ku kivvulu oba ku shozi ze ez'enjawulo 8 namba okwetooloola eggwanga nga mukadde kano tasuubira muntu nga Pallaso ali mu pressure y'okuyiyiza bannayuganda kiki eky'enjawulo ekigenda okubeera mu konsati ye okukira kwezo konsati sezali zibadde we Lugogo ate obudde okubumalira mu kunyiiga n'okukuba muyimbi munne. Mwami Balam Bargahale ategeezezza nti okubeera champion esawa z'olwaleero Pallaso kyali so n'olwekyalina okubeera ng'ali bulindaala nnyo okukolerera n'okukuuma ekyo eky'okuba nti ye champion olwaleero. Agamba nti okusinziira Pallaso ebbanga ly'amaze mu music industry alabyeko ekimala era wakati mu kulabako bingi ebimutuuseeko ebyekuusa ku incident eyatuuseewo olunaku lw'ejjo. Mwami Balam takomyoku n'amugamba nti brand nakyo kintu kikulu eky'okugifaako okwossaako okugikuuma n'obwegendereza. N'agamba nti Pallaso brand nene Mayanja Pyans ye ng'omuntu ayinza okuba si brand naye ate Pallaso brand ey'okufaako era ey'okutwalira ddala maaso. Agambye nti shows 8 zaayina okubeera nga yeetegekera mukadde kano za makulu okusinga incident eyaguddewo olunaku olw'ejjo oba obudde mu kifo ky'okubumalira mu kuba ng'alwanagana na muyimbi munne. Balam agezezzaako okwongera okulaga obutali bumativu bwe ku nsonga eno n'ajjukiza Pallaso nti yandifiirwa bingi. Jjukira nti Pallaso essaawa z'olwaleero alina konsati erindiriddwa nga 9 era ng'eno emanyiddwa nga Love Fest.
akadde keyali badde nga amala mu kubanga akateera ddala mu konsati ye ate kati kadde kwatandise okubeera nga kwononekera mu kwewozaako ng'ayita ku kibanja kyera stiro kya Twitter, Facebook ne Instagram. Pallaso yetondedde abantu nga yeenenya ku lw'okukozesa obubi obusungu obw'amangu, wabula n'asaba bamusonyiwe era n'asuubiza ekikolwa ekifaanana nga ekyalabiseeko olunaku olw'eggulo obutaddamu oba bwe kitagenda kuddamu kubaawo. Mu posti eyo ategeezezza nti naye muntu naye kino taliddamu kiganya kutuukawo era n'asabira ddala bamusonyiwe ne Alien Skin gwe yatuusizzaako ekikolwa ekyo amusonyiwe. Akatambi nga Pallaso akuba Alien Skin yabadde amulanga respect oba kitiibwa, kiwunzisa ekitiibwa kye yabadde agamba munnamuwe olwaleero nga yalina okulaga ekitiibwa oba okussa ekitiibwa mwoyo gwe yakubye. Jukira nti Pallaso yakamala okusimibwa Ssaabasajja Kabaka recently wano ku mazaalibwa ga Bene agasembyeyo era wenjogereranga Pallaso y'omu ku basiime eggwanga beririna. Unfortunately tasoosera tasobodde kukuuma kitiibwa kya busiime paka konsati ye eyanga mwenda Love Fest kubaawo abantu bamuyozeeyoze, wabula yafunyeemu ebimusomoza naye kya butonde okunyiiga and kya butonde buli omu ayina engeri gy'alaga obusungu bwe na butya bwa bukontrolinga. Uncle Pyans abamunyiigidde yasabye asonyiibwe, ate ne Uncle Balam amunenyezza n'asaba abantu babeeyo mu bungi nga mwenda e Lugogo Cricket Oval bamuwagire mu konsati ye eya Love Fest. Akyayina ebifo bingi ebyokuyimbamu era nga 10 ayina gy'ayina okuyimba, nga 11 akyayinawo okutambula, 16 waakutambula, nga 17 aperforming ewalala, saako 18 era nga nawo ajja kuba ayimba. Kitegeeza nti obudde bungi bwali bungi bwatalina kwonoonera mu bitamugattako dhani okubanga ate abukontributingamu ku show ye. Bampita Viki, sinzide ku Viki Exclusive, ate tujja kwongera okutuusaako amawulire mu bujjuvu era we gagwirawo we tugakutuusirizaako singa oba osubscribe nze ku mukutu guno. Mbasibudde.